foundation the higher the building. Je tukoma okwewayo bwe tuti nga tusabera nga tusiba omwaka tuguterayo musingi ogukakasa nga tugenda kugumalako bulungi. Mwebale abalokole n'abatali balokole abenyigira mu kusaba n'okusiba. Mukama yaŋŋamba nti Bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole. Era nange nenkola ekyo. Emyaka kakati tugenda kuweza 10. Tugenda kuweza 10. Actually tutambula mu kuwumba 10. Omwezi guno gwennyini ogwa January ngenda kuza omwezi 24 Sunday Sunday ngenda kuza omwezi 24 lwe tulibeera ne Thanksgiving yaffe. Tujja kuba ne Thanksgiving lujja kuba lwa Sunday ku Canaan Land, abana aba ku TV, abana aba ku radio. Tujja kuba twebaza Mukama okutusobozesa okutuuka ku myaka 10 nga tuweereza Katonda mu buweereza bwa House of Prime Ministers International. House of Prime Ministers International ate yamala nezaala omwana yali mu kirooto kyange okumala ebbanga. Katonda yatandika okuŋŋamba nti alimpa ekkanisa etalina bisenge mu mwaka gwa 2000. Mu mwaka gwa 2000 Katonda n'aŋŋamba to give me a church without walls. Nabagamba nga nkuba akafaananyi nti enebanga akatale ko wino wakaseera ako nakolerako mu ebbanga ddene, nakolera mu midaala ate nakolerako ne mu lujja lw'owino. Kati bw'otuukayo kirala tosobola kubitegeera, naye ku mulundi guli nga bw'oba oyimiridde mu lujja lw'owino osobola okuyisaamu amaaso paka ere gye twayitanga mu Soweto. Amakulu gaakyo nti wali wafaanaganako nga tenti zaffe ku Kanani, nti kubanga tenti tezina bisenge olengera eno paka eri. Kati nga nebuuza Mukama ekkanisa gy'aŋŋamba gy'agenda okumpa etalina bisenge, nga mu kaseera ako obwongo bukyajjuddemu bino gwemmanyi nga bagamba nti omuto gy'amanyi. Kati nga ndaba ekkanisa erabika ejja kubanga owino teyinaawo kisenge, va kuono kati owino owakeedi owa moolo gwe balimu, naye oli yali muzibu nnyo kugambe ng'alinga tenti oba agereza ku butale bw'omu byalo eyo bwe bajja ne bakola obutale bw'omubuulo. Obutale bw'omubuulo nabukoleramu okumala ebbanga, naye obutale obwo buli bwe buti nti musimba miti ne muteekako essubi waggulu. Bw'aba bwasobodde asobola okussaayo ebbaati oba asobola okussaako ettundubaali, naye ate kizibu okusanga ataddeko ebisenge kubanga by'okola oba oyagala babirabe. Kati bw'obeera mu katale k'omubuulo kasobola okuwa ekifaananyi kye nali nnyina ekyowino nti oyimirira eno n'olengera mu layini eya13 omuntu gw'oyagala okulengera n'osalira awo mpolampola ne musinkana. Kandi nali ndowooza ndi Mukama ekkanisa gy'aŋŋamba etaliiko bisenge egenda kubeera nga akatale k'owino, naye eventually n'agenda nga nkulembera kwe kuntwala ne mu mikutu emirala n'anjigiriza okukola mu radio, n'anjigiriza emigaso gy'okucommunicatinga n'abantu. Ndi mass communicator olw'ekisa kya Katonda. So oluvannyuma n'ankomezaawo okwolesebwa kuli okulaga kye yali agamba nti I will give you a church without walls. Kati olwaliro gye tulimu n'emisingi nga gino yandibadde gikoma mu bantu batono nnyo, yandibadde nga Bible study, naye kaakati we twogerera nyaniriza ab'e Canada, nyaniriza ab'omu America, abali mu Australia, abali mu Asia, abali mu Europe, Africa yonna, Latin America, ensi yonna. So I'm so grateful to God that he promises and he fulfills. Era bw'oba oyinayo ekigambo Mukama kye yagamba kinywerereko, togendera ku bigambo. Katonda ajja kukituukiriza. Kimu kyokka kye nsobola okugamba nti ng'olina ekigambo kya Katonda teweenyooma, kubanga ye bw'asinziira mu ggulu lye takunyooma. Kyava asalawo n'agamba nti nja kukukolera ekintu gundi ne gundi, oba nja kukola naawe ekintu bwe kiti. Oba oli muwala, oba oli mukazi, oba oli muvubuka, oba oli musajja, oba oli mukulu nnyo, Katonda yogeranga n'abantu nga bakulu ddala. So bw'oba okyali mulamu
Katonda ajja kukola kye yasuubiza. Eyasuubiza Bayibuli etugamba nti mwesigwa n'okukola alikola. Nolwekyo nsaba obeeremu essuubi, naye nsaba obeeko ekitono ky'otandika okukola. Kubanga nze ekitono kye natandika okukola, njogera ebyo nga nkugamba nti tugenda kuweza emyaka 24. Ekitono kye natandika okukola kubeera decision maker. Kusalawo. Nga bwe nagambye nti wiiki eno yena tuwogerako ekyo nti Uganda esalawo. Who is Uganda? Where is Uganda? What does Uganda do? Ekibuuzo ekyo nkyogera ennaku zino zonna 3. Nakyogera ku Monday, nakyogera ku Lwokubiri, nkyogedde olwaleero ku Lwokusatu. Ani Uganda? Uganda ebeera wa? Uganda ekola ki? Era ne nkugamba nti gwe Uganda, nze Uganda, fe Uganda. Kye tusalawo Uganda kyebeera. When we choose violence, bwe tusalawo okutabangula eggwanga litabanguka. Bwe tusalawo okuwa eggwanga emirembe litoola emirembe. Naye era kyembadde mbagamba nti mu byonna gwe Uganda, nze Uganda, fe Uganda, tetusobola kubuusa maaso bakadde baffe kye baakola okukwata Uganda ne bagikwasa Katonda. Fe tuyina motto ega nti for God and my country. So ladies and gentlemen, tewaliwo kyakutya. Ababadde batidde wenjogerera olwaleero Lwakusatu, enkya Lwakuna, kitegeeza nti tusigaze Sunday emu okulonda kubeerewo. Naye abeeraliikiridde abatidde wakati mu kusaba kuno n'okusiiba ate n'okwogera n'emyoyo gyammwe n'ebirowoozo byammwe n'emibiri gyammwe, temutya. Temutya, ensonga tuzikwase Katonda. Ate salawo okukuuma emirembe, nange nsalewo okukuuma emirembe, Uganda ebeere n'emirembe. Nkugambye gwe Uganda, nze Uganda, fe Uganda. Bwe tusalawo emirembe, giba mirembe. Bwe tusalawo violence, ebeera violence. Emirembe tegifiiriza, violence efiiriza. Kitugwanira okubeera abalamu, era nziramu okubakubiriza okwambala mask, okukuuma distance, okunaaba mu ngalo, obuteekwata mu maaso oba ku nnyindo oba ku mimwa, okulabika nti engeri yonna esobola okwekuuma mu COVID ogikola. Nkimanyi bimalako emirembe, naye tebisobola kwenkanankana kubeera ku kitanda ng'oli ku byuma. Wangi, nkimanyi bimalako emirembe, naye abantu abamu kati bamaze okumanyira masiki. Ndowooza ate ekizibu kye tulisanga kwe kuva ku masiki nga COVID avuddewo. Kubanga ate masiki ya bulabe. Ng'ogyeko okuba nti ya bulabe, ababbi bagikozesa. Ababbi bagikozesa. Omuntu bamala okubika ennyindo ye n'omumwa, naaba nga akulekeddewo kano masiki ketulekerawo, waggulu bw'ayongerako enkofiira ng'akubuzeeko. Era kitalo nnyo okubanga ensi eyise mu kugezesebwa bwe kuti, kubanga ekikolebwa kati nga kya tteeka ate gye buvuddeko kyali kimenya mateeka. Wangi, ekikolebwa kati nga kya tteeka ate gye buvuddeko kyali kimenya mateeka. Nolwekyo gye bujja ng'endwadde evuddewo ate kijja kuddamu kibeere kimenya amateeka, naye bwe twogerera kiyamba bulamu. Kikole kibeere kya buwaze, meaning it has to be compulsory. Njagala kwebaza ba members ba House of Prayer Ministries International n'abo abajja ne tukuŋŋaana nabo. Mwebala okujjanga ne masiki. Lunch hours tubeera ne gatherings nga buli muntu akebeddwa bulungi temperature, buli muntu ng'ayambadde bulungi masiki ye, buli muntu n'abeera sanitized,
wadde tumala okusanitizinga ekyo kiyamba ku ngoye zo neggwe wennyini naye era n'ogenda wali n'onaaba mu ngalo. Kindeese okwogerayo akantu kano mu nsaasire nkoogere ku Salt FM ne Salt TV naddala mmwe abawulira ate nga obudde bonna ogamba ŋŋendako ekkanani naddala mu kusaba kuno n'okusiiba. Bwe bamala okukebera temperature ne bamala okusanitizinga, nkwegayiridde nese kwegayirira mwannyinaze muganda wange, newankubadde ng'olina kasanitayizako genda onaabe mu ngalo. Nkiddamu, newankubadde ng'olina sanitayizawo ate mulungi nnyo ali 100% wa kampuni ezeesigika, leka kubeera exceptional, genda onaabe mu ngalo. Sanitayiza ajja kukuyamba. Oyinza okusanitayizinga akatebe k'ogenda okubeerako wadde tuba twakamaze. Oyinza okusanitayizinga engalo zo ng'ofuluma kuba mu kufuluma tetuddamu kunaaba. Oyinza okusanitayizinga mu tawuni yonna gy'otambulira. Naye wano bangi ababadde bayimiriddewo nga bagamba banna mwagala naabe mu ngalo neno sanitayiza bane mulaba ono sanitayiza. Yes, sanitayiza. Naye munange oda y'ekifo bwetyo bweri. Kye twasuubiza abantu kye twagala okukola. Titwagala kubeeramu n'abaana ate na byana. So oli bw'anaaba mu ngalo gwe n'otulaga nti oyina sanitayizawo togenda kunaaba mu ngalo. Amazzi tegatta. Actually sabbuuni yakakasibwa nti bw'okozesa obulungi sabbuuni n'onaaba bulungi n'amazzi na buli kimu ogenda kuba akawuka okawonye. Kana akawuka kanafu. So mbegayiridde nnyo mwena ababadde mu sanga obuzibu kubanga temwagala kunaaba, mwena sanitayiza wammwe, oyagala tukuggyeko temperature, oyagala tukusanitayizinge kuli okusanitayizinga okunene, ate obadde ogendera okunaaba noga nti anyina kasanitayiza. Era ogenda okulaba nga bakutte bulungi nga bagamba naye kola ki? Naaba. Noga nti maze okwesanitayizinga ne bagamba bambi naaba. So nsaba awulidde ategeeza omulala, tambulanga ng'oli equipped n'ebisobola okutaasaako COVID-19, naye bw'otuuka mu kifo ekiri organized nga house of prayer, kola ekyo kyennyini kyolaba tukola ffenna. Kubanga era tekibuuza nti pastor, tekibuuza nti ani, ffenna kye tukola. Era genda wali otuwa amannya go tokoowa wadde wagatuwa jjo ne leero gatuwe. To followinga SOPs nga bwe kyetaagisa n'okuyitawo. Excellence ebeera nnungi mu buli kintu ky'okola. So ennaku zino ebbiri temundabyeko ku Kanani naye ng'ate mundaba mu misingi. So nasalawo nfuneka kwati time mu ngeri yange naye nga nsobola okuvayo n'enkola emisingi. Naye olwokuna luno enkya tugenda kubeera ffenna. Era nga nfubutuka gye mbadde neekwese olwokuna luno tugenda kuba ne service olwokuna n'olwokutaano zigenda kubeera za kwanointinga. Katonda ayongera otuteekako ekisa. Enkola y'okwanointinga nze kennyini nze ngenda okukwanointinga olwokuna luno n'olwokutaano. Enkya ku lwokuna leero lwakusatu mwandabako ku Mande ku Kanani naggulawo lankyawa, olwokubiri saaliwo, n'olwokusatu olwaleero sibaddeewo, naye ate nga mu misingi tusisinkana kubanga mukwekweka kwange mu quiet time yange nkozesa budde bwa misana buno tusobola obukozesa. So mu misingi gya leero lwakusatu ekiro njagala kutegeeza nti enkya ku lwokuna ate ne ku lwokutaano bangi ababadde bagamba bannange nze bwe baakola anointing ku Saturday ku Friday nga lumu saaliyo. Nawulira buulizi ku TV ku Sunday nga musumba agamba nti bonna bali ku ttaka lya Kanani agenda kuba anointing olwa vision, batoola amafuta aga vision zaabwe
kati nkole ntya kati nkubuliddeko nga mukwano gwange olwokuna luno enkya tugenda kuba n'okwanointinga nze kennyini kye nakola ku Lwokutaano nga lumu kye nakola ku Sunday nga 3 ngenda kikola ku Lwokuna luno ngenda kikola ku Lwokutaano awo wasigadde ebyoku Sunday sinaba kubaako kyempulira naye kyempulira kati nti Olwokuna lwa anointing service enkola gye tukolamu mask yo ogikuuma bulungi otula mu social distance yo nze nja okutuukako jangu ne vision book yo wakati mu kusaba kuno n'okusiiba mbadde nsena ku maanyi jangu amaanyi ago gemba nsena tegabagange nzekka gaba gaffe ffenna jangu tugabane Lwakuna luno ne ku Lwokutaano ennaku 2 ezisembayo mu wiiki ogenda kutoola amafuta aga vision yo njagala okuteekako amafuta agongera okunyweza ekisibo kyo n'okwegayirako njagala okuteekako amafuta ag'amagezi ag'obugagga ag'okuwonyezebwa so Lwakuna lwe tugenda okikola ne ku Lwokutaano lunch hour zombi era ndowooza zijja nze nja okwekubiriza ntandike manguko tube nga tusobola okusaba tube nga tusobola okugabana ekigambo ate mbe nga nsobola okuba anointinga mwenna buli muntu nja mutuukako naye nga nebaza obuweereza okuba nti bugenda mu maaso mu linnya lya Mukama Yesu. So tusinkane enkya ku Lwokuna tusinkane ku Lwokutaano ku Canaanland jangu ne vision book yo eyasubwa naawe ayagala okweyongeza amafuta tegatta era tegatamiiza osobola ddala okweyongeza Katonda akukole bulungi ng'opulaninga okujja omulokole naawe atali mulokole ekirungi kye tulina mu lunch hours emmotoka tononya gyona agipaakinga mu lunch hour emmotoka ebeera ku Kanani pikipiki yo ebeera ku Kanani mu lunch hour so tukwaniriza ojje mu anointing service ey'oku Lwokuna ne ku Lwokutaano Mukama amagezi yagatuwadde ebikola mbirina amafuta abenga teeka ku mutwe gwo obeera oyambadde bulungi mask yo sikulwaza tondwaza otula mu distance yo bwenga ogakwata you smear very well you declare you proclaim you declare and decree whatever you want your vision to come so nzikiriza Katonda nti ekyo nakyo okiwulidde tuddeyo wali mu kitabo kyaffe ekya Matayo essula ya 16 wetwamalidde egyo program ngeri very hot nga twogera kwa identity n'engeri abantu gye bafiirwamu identity mu bugenderevu twasembezaayo okwogera ku balokole nti abagenda eri Mukama waffe mu gye7 mu gye6 mu gye5 mu gye8 mu gye9 actually mu kaseera ako kigambibwa nti waliwo yali yeeyita bishop yali muganda wa Robert Kayanja oyo akyaliyo ndowooza ali mu America bamuyita Makumbi yali yeeyita bishop naye nga yafuuka kyenyinyalwa ayambala amaganduula yeeyita bishop identity y'obulokole nga si yeeyo naye kyannaku nnyo nti abaamuboolanga bonna abaamusikanga ku bituuti bonna naye si bonna nsaba kunsaasira si bonna waliwo abataakyuka naye abamu nga tebanjiko kubamuboola era be bamuviirako n'okudduka mu Uganda agende mu America ng'obuzindala wamba buwambe takkirizibwa kugenda ku bituuti by'abalokole ng'amafuta agalina ekisanga kiina omutawana nga gwayina guli gumu gwokka kweyita kyatali kweyita bulokole kye butali abamulangiranga ebyo byonna kyakyezeeza bimulangiranga almost 99% bye bakola batungisiza amaganduula ge bagoberanga Makumbi muganda w'omusumba Robert Kayanja ate nga yali mulokole era mulokole amagandula ge bamugobesanga ne tayito yali ekyenyinyalwa eya bishop kati bonna babyeyita
kasito ta identity yo ng'ofuuse ng'ensolo ezikirira. We twamalidde jjo era twamalidde ku nooti nzibu nnyo ne tugamba tosiriwala faayo kwa identity yo. Erinnya lyo liririmu by'oyagala kati liririmu n'obulamu obutaggwaawo. Singa likulema kati n'obulamu obutaggwaawo tolina. Okitegedde. So Bishop Makumbi ali mu Amerika, muganda wa Robert Kayanja nze saamulabako. Emyaka gye bagugulaniranga nga yawulira yeegwanyiza eby'ebitiibwa by'eddiini ate mwe yava okulokoka ne bamugobaganya paka nga Uganda emuleme n'avaamu. Njagala mutegeeza kyemmanyi ku social media kwali nti ne bwe weekomerawo abali bakugoba bonna kati ba bishopu. Abali bakugoba bonna kati baatungisa amaganduula. Simanyi oba baafunayo ennyiriri kati eziwagira okwegattako. Ate nga nnyinza okulowooza nti goyinza oba wabivaako. Era weegenderezanga nnyo ng'omala gagoberera abantu. Omuntu asobola okuba ng'akola ekikyamu mu kaseera ako ng'alina omwoyo ogu-influencinga obulamu bwe n'amala n'akivaamu ate gwe n'akikulekamu. Nabanyumizaako ku muvubuka mukwano gwange yafa. Yali mukwano gwange yafa, bamuyitanga Mukisa. Mukisa oyo yayingiza abaana bangi nnyo mu bulasita ne mu kunywa enjaga. Bwe yali amaliriza obulamu bwate obulasita n'abuvaamu n'enjaga n'agivaako. Naye n'olwaleero wali abampuliriza nga bagamba nti Mukisa yanjigiriza. Naye nga bo tebakyukanga. Weegenderezanga nnyo abantu bo-influencinga n'ebyo ba-influencinga okuyingiramu. Naawe weegenderezanga nnyo ali influenced. Ekyo ky'ogendamu kirimu future, kirimu obulamu. Kubanga akikutwalamu asobola okwenenya n'akivaamu. Ab'ebyobufuzi bo bagamba mbu balokose. Wangi ab'ebyobufuzi bagamba mbu balokose. Naye okulokoka kwammwe kwa bicupuli. Ekigambo okulokoka kya Yesu n'ekigambo enjiri kya Yesu. Naye mu politics mugamba mwabulidde enjiri era ne muyita n'abalokoka. Naye nga enjiri gye mwabulidde ya byabufuzi byammwe n'abalokoka be mugamba nti balokose nabo nga mwabatadde mu kibiina kya byabufuzi eky'oku nsi. Naye ekibi kyabo be mugamba nti mwalokodde nga bayina be baakyusa ate bw'aba avaayo tabayoola bonna. Ye bw'abaako kaakutte kyenva gamba nti olina okwezuula. Kubanga bw'oteezuula ojja kubeera ku bandi wagoni. Ojja kubuukira ekigaali ky'otamanyi gye kikoma. Ekyennaku nti akivuga yajja kutuuka gy'alaga g'ojja kubula. Wangi ekyennaku nti avuga bandi wagoni gy'obuukira yajja kutuuka gy'alaga kubanga bavuga with the targets. Ajja kutuuka bavuga nga balina destination gye baluubirira. Naye gwe gwanaleetera obuzibu bwe tojja kumanya gy'olaga. Olwekyo okwezuula kikuyamba okumanya olugendo lwo. Matayo essula ya 16 ennyiriri ziwoomye zino ate nga zijja tumazaako wiiki. Tutandika n'ole 13. Awo Yesu bwe yajja ku njuyi z'e Kayisaliya ekya Firipo n'abuuza abayigirizwa be ng'agamba nti omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? Byo twakiruddeko nnyo ne tugamba kikulu nnyo okumanya erinnya lyo oba batandise odyonoona oba bakumanyi bukyamu ng'ekyo kye bamanyi si ye ggwe. Ne tugamba nti ebitongole bingi birina bassekamwa birina ba PR spokespersons ndowooza asinga kati okumanyibwa mukulu enanga mutumiddeko omwogezi wa poliisi. Mukulu enanga mutumiddeko afuba
okulabika nga poliisi bye mugyogerako biterezebwa. Anyway, oteekwa okumanya identity yo. Yesu wano sigamba nti yali teyeemanyi, naye lino essomo yalina odditulekera tulitegeere. Matayo 16:13. Awo Yesu bwe yajja ku njuyi z'e Kayisaliya ekya Filipo, n'abuuza abayigirizwa be ng'agamba nti omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? N'abasuubiza nti lumu nja kujja mbasomese ku kye bayita omwana w'omuntu, naye nja kukisoosa mu kyaki, kubanga mu kyaki ebanjiri, ate wano mu misingi kuba kusoma. Ne bagamba nti abalala bamuyita Yokaana Omubatiza, abo twabazuula ku Mande nga bajjega beerere. Abalala nti Eriya, abalala nti Eriya, abalala nti Yeremiya. Abo nabo twabazudde olunaku lwajjo nti baalina ebizibu. Be bamundoza kuba yina enzikiriza ezirowooza nti bw'ova wano likomawo, ate oligenda okudda ng'oli wakabi wadde kati otoba. Kikyamu toba obeeko ky'otuukako, tolidda mu nsi nate. Abalala nti oba omu ku bannabbi. N'abagamba nti naye mmwe mumpita mutya? Simoni Peetero n'addamu n'agamba nti gwe Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Ekyo kyokka ekyokubanga Simoni Peetero yasobola omutegeera nti ye Kristo omwana wa Katonda omulamu, wulira empeera yaakyo. Yesu n'addamu n'amugamba nti olina omukisa. Amakulu gaakyo nti abakutegeera be basobola okufunamu omukisa. Wangi abakutegeera be basobola okufunamu omukisa. Omuntu amanye ekibala yasobola okijjamu emiganyiro. Omuntu amanye ekintu yasobola okifunamu emigaso gyakyo. N'omuntu ategeera muntu munne yasobola omufunamu omukisa. Yesu n'addamu n'amugamba nti olina omukisa, Simoni Bayona, kubanga omubiri n'omusaayi tebyakubikulira ekyo, wabula Kitange ali mu ggulu. Kyova olaba nga twewaayo okunoonya Katonda, kubanga omubiri n'omusaayi gulina bye gubikkula. Eno statement egamba nti kubanga omubiri n'omusaayi tegwakubikulira ekyo, etegeeza kimu kyokka, nti n'omubiri n'omusaayi birina kye bibikkula. Eno statement eyagala okufaananamu n'eri eri mu Luka 4 olunyiri olwokuna. Yesu bw'agamba ng'akemeddwa Setaani ofuula amayinja omugaati agafuula ekyokulya. Yesu n'amugamba nti omuntu tabeera mulamu na mmere yokka, wabula na buli kigambo ekiva eri Katonda. Amakulu g'ekyo Yesu kye yayogera nti emmere nayo ekola obulamu, naye temala nga tekuli kigambo kya Katonda. Kati ne wano Yesu bw'agamba bw'ati, tuddeyo wali mu Bayibuli, Matayo 16 olunyiri 17. Yesu n'amuddamu n'amugamba nti olina omukisa, Simoni Bayona, kubanga omubiri n'omusaayi tebyakubikulira ekyo, wabula Kitange ali mu ggulu. Amakulu gaakyo nti omubiri n'omusaayi nabyo birina revelation gye bireeta, naye revelation eri divine yefuula omuntu kyabeera. Katonda ali mu ggulu kyakubikulira bwe kyegatta n'ekyomubiri n'omusaayi, ye vision yetuukiridde. Kubanga omubiri n'omusaayi gukulaga ng'olina okubeera obulungi, awo teguleese okubikulirwa. Kati omwoyo wa Mukama n'akulaga nti okubeera obulungi togenda kutta bantu, okubeera obulungi togenda kubba bantu, okubeera obulungi onookola n'emikono gyo
ne Katonda anaawo omukisa emirimu gy'emikono gyo. Si buli abikkulirwa nti alina obwetaavu nti ayita mu kkubo tuufu. Abatafunye kirabo kiri kya mwoyo ekya Katonda kitaffe ali mu ggulu, enjogera yaabwe egamba bweti: nteeka okufuga emmotoka oba mu bubi oba mu bulungi. Abalala boogera nteeka okuzimba ennyumba oba ntya oba ntya. Kati njagala kwogera naawe ali mu misingi. Olaba bulungi era okola bulungi okubaako bye weegomba, ateegomba kumpi si muntu. Okay? N'olwekyo mu kwegomba okwo ate okola bulungi okuleeta okwegomba kwo eri Katonda. Bw'omulaga bye weegomba kye tuyita vision book, era enkya ku Lwokuna ŋŋenda kuba anointinga olwa vision zammwe mufune kye bayita good success, obugagga bwa Katonda obutakusaliza musango. Ayogera mu ngero 12 ti omukisa gwe gugaggawaza so tagattako buyinike ku gwo. Nolwekyo obugagga Katonda abugaba. Oyingire mu mukisa gwe ogw'okuba ndi buli kyonookwatako kinaalaba omukisa. Saavisi y'okusaba n'okusiba ey'Olwokuna luno enkya, saavisi y'okusaba n'okusiba ey'oku Lwokutaano zigenda kubeera massive nga mbateekako anointing, amafuta nze kennyini, mugende mulabe omukisa gw'omwaka. Okola bulungi okuba n'okubikulirwako omubiri n'omusaayi n'okwanjula eri Katonda. Bangi abalina okubikulirwako omubiri n'omusaayi nga balaba embeera yaabwe yeetaaga kukyuka at the expense of other people's lives. Either bagenda kubba batte oba bagenda kubba baleke ng'omuntu bamukoze bubi nnyo. Tutegeregana. Naye bw'oleeta okwolesebwako okwo okw'omubiri n'omusaayi mu maaso ga Mukama, ye n'akugattirako ekikye basi. Kubanga Peetero olede ali mu mubiri na musaayi, naye ekyenjawulo alina engeri gy'alabamu ebintu ng'ali mu mubiri n'omusaayi, ng'engeri gy'abirabamu bw'atyo Katonda bw'abyagala. Engeri gy'abirabamu erimu omukono gwa Katonda, engeri gy'abirabamu erimu eriiso lya Katonda, engeri gy'abirabamu eriko ekisa kya Katonda. Ky'olaba ne Katonda kyakubaawo. Musumba okulaba ne Katonda ntya? N'amaaso go ag'omwoyo, n'amaaso go ag'omwoyo. Ky'olaba ne Katonda kyakubaawo. Weewaawo n'ekyolabanga ggwe kisobola okubaawo, naye ekintu ekitalina endorsement ya Katonda tekiwangaala. Era nzikiriza nti Katonda agenda kusitula abagagga mu mulembe gwaffe, abaana n'abazzukulu obugagga babutambuliremu. Kubanga bwe byakwolesebwa ng'ewaka muyina okwolesebwa. Omukyala aba amanyi bwe kitambula, omwami aba amanyi ekyo omukyala bw'akitambuza. Si kwe kukola kuli ng'omuntu agenda n'ayiya bya mubiri na musaayi, abaana n'omukyala nga tebamanyi bintu ebyo ngeri gye bijjamu. Naye okukola kuno okuliko nti tulina visioni yaffe, abamujjira ddala ne mukyalo n'omwana omukulu, buli muntu alina ekitabo kye. Kale wateeka okuba nga balekebwawo omukululo, wateeka okuba nga balekebwawo enkola, n'ekintu kikulu nnyo okuba nti abaana bamanyi nti ebintu bisabibwa Katonda. Tubimanya ne tubiteeka wansi. We put down our pen, we put it on paper, ne tukifuna. Abaana ne bamanya nti omuntu abeera n'okwolesebwa n'akuwa Katonda, Katonda okwolesebwa n'akuwa omukisa. Ekyo mukoze kya bbeeyi. Kikulu nnyo abaana abato okubalaba nga musitudde vision book zammwe. Kano njagala kujjukiza nti Olwokuna luno enkya n'Olwokutaano tugenda kuba ne services ez'okwanointinga
kubanga ekituufu kirindi abantu abalina okwanointingibwa sibe bali bokka abasande oba abaliwo olw'okutaano lwa wiiki ewedde wabula abalina okukolesebwa bonna singa Katonda anaaba nga bw'atyo bw'akyagadde era nampa n'obusobozi mwenna nga bwe mwajjanga ku Kanani nga 3 mu lumu mwenna n'abatajjangayo naye nga kati otwegaseeko era olina okukolesebwa olina vision book yo nandyagadde era kwe kusaba kwange Katonda asobozese buli muntu atwala amafuta ago so jangu ofuna agago ku Lwokuna ne ku Lwokutaano kangeneko mu ka break katono nnyo ate nkomewo tube nga tuwumbawumba programu y'emisingi ennaku olwaleero naye nga nkwebaza nnyo olw'obudde n'olw'okugoberera kankuumuzeemu kubanga tooke badde mpanvu Mukama akumpera omukisa tova kusooti nkomawo tugende mu break. Soul Television Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu lyebazibwe. Alozias Bugingo gegange okuva mu House of Prime Ministries International. Nzize okwebaza kula abasumba bonna, okwebaza kula abakadde b'ekkanisa bonna. Mwebale nnyo bammemba ba House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo mikwano gya House of Prime Ministries International. Mwebale nnyo bawero wishers. Obuweereza bwaffe buweereza eri abalokole n'abatali balokole. Mwebale abatwagala, mwebale abatusabira, mwebale abatudifendinga eyo mu society. Olinga tatutegeera ate nga yagala otwogerera. Mwebale okubanga mwagadde nnyo Soroti Media. Yategerekeka nnyo mu biseera bya lockdown ne yali tatumanyi yatumanya kubanga ye church yali esigaddewo. Tukkiriza mu kanisa etalina bisenge. Tuzo okubebaza era n'okubasiima era n'okubategeeza nti tubasabira mu kusaba kwaffe n'okusiiba tubasabira. Ne bwe tuba tetuli mu season za kusaba na kusiiba era tubasabira. Mwebale okubanga muganza Soroti essaawa 24 TV ebunye buli wantu FM zibunye buli wantu abali emitala bamanja mwegazanyiza ku Soroti Media app mwegazanyiza ku YouTube mwegazanyiza ku Facebook ya Soroti. Mwebale mwabakola kati ne standing orders mu bank nga muga nti ntadawo standing order ku account yange kujja kubanga ko sente bweziti zigende ku Soroti Media. Banji mukikoze nga temusabira mu House of Prayer. Banji mukikoze nga temuli balokole. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Waliwo omusajja ali mu kitabo kya Luka essula ya 7. Omusajja oyo yayambako Abayudaaya nga bazimba ennyumba ya Mukama. Wadde teyali mu Yudaaya, wadde teyali wansikiriza zaabwe. Luka 7 ojja mwesomerako. Naye bwakya ku makya n'abanga yali yeetaaga Yesu okuwonya omwana we. Munnange abakadde b'ekkanisa ne bakuŋŋaana n'abakadde b'Abayudaaya ne bamugamba nti kimugwanidde oyo okumukolera ekyo kubanga ayagala eggwanga lyaffe n'essinzizo mwe tuli ye yali tuzimbira. Ekyono ne kindeeta okutegeeza gwe omulokole n'awatali mulokole nti nga tuli mu kampeyini ey'okuŋŋaanya ssente ate zisoboka ewaffe bisoboka mu Katonda waffe bisoboka. Tukuŋŋaanya ssente ez'okuzimbira Mukama. Tujja kuzimba mpola nezijja kuwera. Obanga twaweza obukadde bwa $, ne tugula ettaka lya Kanani tetugenda kulema ate kweza bukadde bwa $, kuzimbako Pentagon ya Mukama etuuze emitwalo 380. Plan mugimanyi, buli kimu tugenze tukibalaga, tuli steady era tumanyi nga tujja kukikola. Mwebale abagenda mu Centenary Bank ne muteekayo sente za Pentagon nga mwekubiriza mwekka. Abamu ze waakabayo tozijjukira, emirundi gye waakabayo togijjukira. Weekubiseemu emirundi n'emirundi kubanga twagamba nti singa abantu babadde akakadde kamu buli muntu n'akeera n'awayo emitwalo 10 singa kyavadda mu kkubo. Naye gwe weekubiseemu emirundi buli woddayo mugambe Mukama nzize okukima omukisa. Akawunti eyo njagala kugibajjukiza abamu ababeera bagyerabidde abali ku Soroti FM nga kati Mukama yakikoledde. Oyagala kuwayo kimu kya 10, oyagala kuwayo za Pentagon, oyagala kuwayo kiweebwayo. Akawunti kwata olupapula n'ekkalamu giwandiike. Ali ku Soroti TV bagikuteereddewo ogirabaawo, giwandiike eri akawunti namba 31 0 emirundi 3
mukaaga 00 mukaaga emu. Akaunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Kozesa amatabe ga Centenary Bank mu ggwanga lyonna, oba kozesa essimu yo bw'oba ng'olinayo akawunti okozesa essimu yo okuteekako, oba kozesa ATM wonna wonna w'oba oyitidde oba online osobola dde okuteeka ssente ku akawunti eyo. Eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Akawunti ya Uganda shillings, akawunti eri namba 31 0 mukaaga 00 mukaaga emu. Ate mmwe abagenda mu Abasa Bank, Abasa oba Abusa nga bw'okyatula naye nga tujjukira nti ye yali Barclays Bank, gwe bw'obanga gy'ogenda tulinayo akawunti 2 eri neya $1 ekyagizaala twagigulawo nga tuli mu kusasula ttaka lya Kanani. Okuva ku olwo tegalwangawo, yasigala ekola, naye nga tulinayo akawunti 2 mu Abasa Bank, emu ya Uganda shillings endala ya $1. Eya Uganda shillings kwata ekalaamu ogiwandiike bw'ali ku Salt FM n'abali ku Salt TV ogiraba giwandiike. Mbebazanya abakuba screenshot noba kati ng'ogisevinze ku simu yo nga wakikuba kiramba ekifaananyi nga bwe kyali ku TV yo. Akawunti eya Uganda shillings mu Abasa Bank eri namba mukaaga 00 29 mukaaga 80 eya US dollars eri namba mukaaga 00 47 93 40. Kati ngenda kuddamu zonna nzoogere mu Luzungu. If you want to pay your tithes, your offerings, your contribution, you are a well-wisher, you are a member in House of Prayer Ministries International, you can find a day and go to pay your tithes, your pledges, or your contribution towards building the Canaan Land House of Prayer, the Pentagon. The account in Centenary Bank is number 31 000 600 61. It is in the names of House of Prayer Ministries International. You can put a standing order. You can use any branch of Centenary Bank, your nearest branch, for tithes, for offerings, for pledges, or for Pentagon contribution. Then, Abasa Bank, we have 2 accounts. One in Uganda shillings. The one in Uganda shillings is 600 297 6801. I repeat, 600 297 6801. That is the Uganda shillings account. The USD account is 600 479 3410. God bless you as you save those bank accounts. Even if you are jobless today, by the prayers, God will bless you with a job. Nsaba Katonda bampeera omukisa. Katonda wa Ibrahimu ne Isaaka ne Yakobo, abantu abatwala akawunti zino nga si za kusaaga, abali ku Salt FM bonna, abali ku Salt Television, abali ku Salt Media App, abali ku YouTube, abali ku Facebook, agamba nange nja kutapingirawo omukisa. Ngenda kugenda mu byafaayo nti nze omu kubazimbira Mukama ennyumba mu mulembe ogwo. Mukama ne bwe tuli batuvudde mu nsi, twagala omulimu guno gusigale nga guyimiridde. Mbasabira amafuta ag'okukulaakulana, mbasabira ekisa ky'okweyongerayongera, mbasabira divine connections. Nsaba Katonda nga bw'owenyigira mu bibye naye yenyigire mu bibyo, nga bw'otambula ebigere ebyo n'ogamba nasuze nkirowooza, abamwokera ku wiikendi n'ogenda obankinga ku akawunti nga bwe zikuweereddwa. Nsaba Katonda akulabengamu emisana n'ekiro. Nsaba Katonda akuwe divine connections, akuweeyo omuntu naawe agenda okukyusa obulamu bwo ng'okola ebya Mukama naye akola ebibyo. Mukama abampeera omukisa. Mwebale okwagala Mukama, mwebale okwagala Yesu, mwebale okwagala Omwoyo Omutukuvu, mwebale okwagala Omusumba Bugingo, mwebale okwagala House of Prayer, mwebale okwagala Salt Media, a church without walls. Sente ze mutuwa zikola mu mulimo gwa Katonda, era tujja kubeera beesigwa. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, muyingire mu byammwe nammwe mu linnya lya Yesu. Kama bw'omusa.
Thursday on Connected. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe mukulikeeyo ddala mu bulango bwaffe oba ku Salt FM ate nammwe abali ku Salt TV. Tubebaza nnyo abatuwa obudde, abatuwa data wammwe, ababiteekamu ensimbi. Tubeera mu programu eno ey'emisingi nga ogenda okulaba nga YouTube ejjudde abantu nga bali kuli mu kanyigo. Facebook ya Salt ng'ejjudde, ogenda olaba nga Salt Media App ejjudde. Ate nga buli nyumba gy'oyitako oba yabalokole oba si yabalokole ng'abantu bagenda maaso n'okuwuliriza. Nolwekyo tuwufundikidde ekitundu ekisooka nga twogera ku nsonga eno enkulu ey'okuba nti obikkulirwa mu mubiri n'omusaayi tuba ne byetubikkulirwa naye twetaaga okubikkulirwa kwa Katonda. Kubanga Katonda kyakuwadde ng'okubikkulirwa y'ensonga yennyini yakutonza mu biro bwe biti. What God has given you in revelation, what God has given you as a vision, is the main reason, it's a purpose why you were created in such an era. Umulembe guno ulimu bannannyinigo. Tetwandibaddewo emyaka 10 egiyise. Era tetulina mugaso mu myaka 10 egiri mu maaso. Ab'emyaka 10 baakola ekyabwe, naffe tuli mu kukola kyaffe. Ab'emyaka 10 ekirijja mu maaso balikola ekyabwe naye naffe tukola ekyaffe. Kubanga bwe nkubamu akafaananyi enjiri y'abakadde baffe gye baabuulira nga tuwali radio, tuwali TV, nga tuwali internet, tewaliwo bya YouTube, tewaliwo bya app, yatukyusa. Naye omulembe gwaffe oteekwa okuba ng'okozesa resources nga bwe ziriwo. Oteekwa okuba ng'okozesa resources nga bwe ziriwo. So omuntu omulala kati bw'akomawo mu nsi yeewuunya waagisanga. Kubanga obulamu mu myaka gy'ensanvu, obulamu mu myaka gy'ekinaana, actually neeyize eserensi agenda okujja mu buyinza buli Kaguta Museveni 86 tewaliwo masimu ga mobile mu Uganda. Amasimu ga mobile mu Uganda ye gaatandika mwaka ki? Gaatandika noza ne Airtel. Yali Airtel mu kaseera ako bali bagiyitaani kubanga n'erinnya ppya. Serutero kwegamba kyewunyisa okuba ne obwongo butereka ebintu bingi. Esimu mu Uganda etandika na Serutero. Serutero ereetebwa omulongo wa Sabirirwa oyo wa FDC eyali agenda okwesimbawo ndowooza Power n'amusinga obuluwo omunda mu FDC. Era ekyamanyisa Waswabirirwa yali Serutero. Naye taata Serutero teyali ya buli muntu. Yali y'abanene ekigenda ewala. Yali y'abanene ekigenda ewala. Era ndowooza n'azimbako eyo ennyumba y'okuwampewo amaka ga Airtel kati. Naye obulamu kati we buli kyekintu teyo. Taata buzibu nnyo nga toyina simu. Buzibu nnyo nga toyina simu. Amakulu gaakyo nti essimu ate ya mu mulembe gwaffe. Kati abantu abali ndowooza mu 90 okuka wansi abafiireyo bonna essimu ebintu ng'era bitambula, amawulire nga gatambula. Naye nakaakati weebuuza nti omuntu wa withdrawing essimu tukola tutya? Kubanga oyogera n'owe Fort, n'oyogera n'owe Mbalala, n'oyogera n'owe Mbale, n'oyogera n'owe Ggulu, n'oyogera n'owe Kalamojja, ate n'oyogera n'abali emitala w'amayanja. Okusooka kyali kizibu nga okugenda okuba international nga birala, naye kati ku ssimu yo ekutuusa buli wantu. Kaakati yino yeeyongeddeko n'okutambuza ssente. Wangi MTN mobile money yeeyongeddeko okutambuza ssente. Kati omuntu alina MTN ye kubeerako akasente ke. Owulidde? So olina okwegendereza
okukolera mu mulembe gwo okubikulirwa okwo kyekintu teyo okubikulirwako omubiri n'omusaayi bwe kwegattako okubikulirwa kwa Katonda gy'oli omukisa ng'omaze ogutoola bw'olemera mu mubiri gwokka n'omusaayi waliwo ky'ofiirwa ddala ebyaddala ofiirwa omukisa. Yesu tuzeeyo mu Matayo 16 ole 13 paka kule 17 awo Yesu yajja ku njuyi z'e Kayisaliya ekya Filipo n'abuuza abayigirizwa be ng'agamba nti omwana w'omuntu abantu bamuyita batya? Ne bagamba nti abalala bamuyita Yokaana Omubatiza, abo bajega twabamanya, abalala ti Eriya, abalala ti Yeremiya oba omu ku bannabbi. N'abagamba nti naye mmwe mumpita mutya? Simoni Peetero n'addamu n'agamba nti gwe Kristo omwana wa Katonda omulamu. Yesu n'addamu n'agamba nti Simoni wulira. Yesu n'addamu n'agamba nti olina omukisa Simoni Bayona kubanga omubiri n'omusaayi tebyakubikulira ekyo wabula kitange ali mu ggulu. Awo yayongerezaako ebigambo ebirala bingi wagambira nti nange nkugamba nti gwe Peetero nange ndizimba ekkanisa yange ku lwazi luno so n'emiryango gy'emagombe tegiri giyinza. Ndikuwa ebisumuluzo by'obwakabaka obw'omu ggulu kyonna ky'olisiba ku nsi nga ne mu ggulu kisibibwa. Owulidde? Naye omukisa gwa Peetero gwava mu kuba nti yategeera mukama we. Yategeera mukama we. Omukisa gwo gugenda kwekweka mu kutegeera mukama wo. Gugenda kwekweka mu oyo gw'otegeera nga alina kyakusinga. Abantu abali obulungi banoonya ababategeera be baba bakola nabo. Ekirala lwaki yababuuza naye mwe mumpita mutya? Ng'ayagala okubayamba bwe babanga nabo tebamutegeera. Weewaawo mwalimu omu amutegeera bonna bamutegeere kubanga tosobola kukola ttiimu ng'ate mulimu abatakutegeera. Ekirala ne bw'oba wa saluuni ne bw'oba mutembeeyi ne bw'oba omulimu gwonna guneeminge togenda kukulaakulana nga tolina ttiimu. Naye togenda ate kukulaakulana na ttiimu ekuwakanya. Ogenda kukulaakulana ne ttiimu ekumatira. 2-21 atakumatira mwesonyiwe. Mwesonyiwe. Twamala biseera kunnyonnyola nnyo muntu eyamalirira obutakumatira nti akumatire. Era mbategeeza titemwononanga data wammwe to prove a point. Kozesa data wo otunde by'otunda. Kozesa data wo orange business yo okuba business y'abantu mu maaso. Okusinga okudda kuli onnyonnyole ky'obadde otegeeza ky'obadde ogamba omanye ensonga eri bweti ensonga eri bweti eyo waliyo abantu ng'emitwe gyabwe mizibu. Mwebala bakozesa data okubanga muwuliriza short media. Save your time. Don't waste your time with people who are committed to criticize you, to misunderstand you. Waliyo abantu nga bo bwe bato bwe bali. Setani naye alina ababe. Much as vision yo Katonda agiwadde endorsement. Naye buli vision eriko abawakanya. N'abawakanya abo bafubutuuka wa Setani. Kati Setani ali committed obutaddamu kutegeera Katonda mirembe na mirembe. Baba fuseeka amafuta ne bw'oyasa emitwe gyabwe tebagenda kukutegeera. Naye ate zimba ttiimu fuba ttiimu ekutegeere. Mu kafubo ka Yesu n'abayigirizwa wadde yayagala okumanya general public naye yayagala okumanya ne ttiimu bamutegeera batya. Kibi nnyo okuba n'abantu nga tebakutegeera. Buli ky'ojjayo okukola
okuwakanyizibwa kwakyo n'okulemesebwa kuba kuva munda. Tiimu yenkana etya Musumba? Babiri oba basatu tiimu eba yaweze dda. Speed y'amawulire eyingiddewo ate n'abagenda okukola program ku Sot FM munzikirize mbasiibulire wano obudde mbadde mbulidde naye tujja kugattako enkya teweerabira nti enkya tugenda kwanointinga ku Canaanland abalina vision Katonda akuwa bakutegeera naye ku Lwokutaano tugenda kwanointinga ku Canaanland mulancha wazine ziri mu kisibo kino abalina vision Katonda akuwa bakutegeera ku lwa Katonda n'ensi yange nzikiriza nti wadde esigadde ennaku ntono okulonda kutuuke emirembe gya Mukama mwegiri mu ggwanga. Setaani tagenda kunywa mu musaayi. Omusaayi gwa Yesu gubabike mwenna gye muli. Musigale ku Salt Media. I salute you. Bye. Soul Television, Femunyo.